tukomeo na te mchitundu cha fecho kubile cha asfe wana ku Delta TV tukole omwaka tulimubili abili mungu mjanuari tubebaza nyumwe na basobo deo kubela na fenga mtulaba ebilo ozo bino biyula bano biyafe nefe tukusubila nti unacho jamu no higa okusinzila kube tukubaganye ebilo ozo kaso wa home baking flour yengano jetu koze sa umungati tulia guantake bread webali nyewe wali dala mask tojijaku nze njijaku wa kwanga njagara njogirengo mpulida babo mbaju tadeko wendi bane muffled voice siba wakabi. Na ina haba mungarungo kwa sabuni. Sabuni. Oba sanitizer. Atewe wale migrupu. Okunja kongo mtu kwa gendo kuzika. Wota gende. Tajia kukira. Togenda. Togenda. Okunja kongo wota gende. Tajia kuka. Togenda. Okunja kongo wota gende kumbago mgole taveyo. Togenda. Oulide. Ebintu yo mbye wale. Tuwade kunsonga ya kumuvinga onu. Obutakanyo wawu. Tuvu za mgumiki za webuganye mbantu. Mbera ye tabuse. Oba ichintu bagenza chigenza chitukaena wanunabana abachara. Wanabachara bangamba. Mbubo nzeke duwa kutegele mbera ya. Asaja bazi mbe mitima nga wakazi. Tuzi imba. Echo sija kutegea ku. Obuja. Abasaja tuzi. Tuzi imbe mitima. Atabu vila nsikoi. Aneta statugambia yo. Mutu inake mpana. Hati yumele mchitu ina mpana na. Yonatu miteka mu. Duwanso nga kwebo gendo chuka. Oya garanze mberao. Neme kutegere chintu nga kutambu debutambu. Zineda. Na yate mwagmuchi. Mukama ansa sire nyon. Saba nyon fumbiru mwa kukutia. Guno. Fumbiru. Kwa kwa kumbaga yote tujia kujia. Mwami mchi. Kankubulide. Ataba saja singa mumani. Umukazi ni wabira Chief Justice. Bane nebwabira ninga yewe chitala singo kutisa akantu katolonya akamugoze lyomusaja banange naye abasaja science oyo yabalema ati yetulema uwa let me tell you obuntu obusingo kubo obutono mwami muchi ato obuntu obutono bwe mutulumizako abakazi banange nga bagunda bayina wano famous pastor mukazi go bangamba mu Kampala mu era yakera bulungi mu morning ba jipa worship ku Sunday era sawo nyoro ko pawe ya mga maze siri ya mire yache, omucha omeidi jako zeo. Muna nga omukazi ngwela bale kakatute, namba bakule mbede over 20 years bachimanyi. Nga genda nga nige toke ya bawe nga alizako, kutano, bamula bako myeo, nifaku njiga mire ya saro. Let me tell you, abasajja nze chendo za wotane takonyo chifuba chino. Banango obompangu de mwanyu chibi. Necho tuchogereko. Anti. Chifuba techiri ya singe nganga ya maladachi. Na anti nati wekwato obulungi. Nenkuisa we omanyira otuka nomanyira no you take me for granted ntich eyo bwachu kutulanga kumkaza abogolera bambantu abogolera bambantu kubanga onu yachimanyira nti abwakachikola nganalo nachileka atoba nkozeki anti yangamba mukwata ere nichabaganga go mu omuchekinga ere nichagamba muntandiko yachikubogola ngalagamba kamulekere ngo vudande ntandikwa nenda ntandikwa mwami muchibi wama Helen nze sigama na muntandikwa let me tell you bwakubogolera bwato bantu bana akuyisa mu ngeri eyo kulengeza by the mwami muchibi abasaje temuchitwala temuchikuza nnyo ebintu emuntu because la we are not even paying attention. Echigende no changete chiba cha kuteka mwami wange wanzi. Kwa manyala kazi wewa wana bababa wenga tebaliyo. Omukazi akuwanira bawe nuga neba nange. Chakana ndewa kubawa veyo na yetu mulabe. Kunuwa, so katiba ambiolusa bakazi. Tamu wana nilu wakubadala muulida. Nilu wakube vikosi bibirimu vya bakazi mbanga bali mu competition. Katinga ya galabala gembo uwe ya singa. Na inga, wewe abakazi mwinzo butada webavira wila nibanyumia. Nibanyumia kubababa. Insobi nevi na yumu jirikira. Kakati waliwa dekwa vikosi ya bakazi. Ishia. Mwemulichi. Okubera ngao ne munyumiza bababa mwinga mbanyumia mbikose. Oli abera wanya nga ngobe yonabyo nyumye uwe tabikola. Kakati yawe wabuzi. Ne, ebyo muba mu bibozi byamwe. Bachala ne benyumize bugoga manti mchala wana ba. Amuwana kwango oli awanye nyo uwe. Ato mchala bagwe kwataga musi. Mwami chibi ulidiza. Nza wano mu njerega neze babu ulide ebikola. Sido wakwa sinabiga mnebiko na abimanyi. Bambi olusi bwenjogere ekigambo. Abakazi, research eraga we yogere ebigambo amakumi asatu. Omukazi ayogera we ebigambo nga lukumi. Okitegeera. Bambi, mukwogera okungi kizibu nnyo omukazi obutakolera mu Bulanda. Okitegeera. Naye kati ate omusajja ategeera toyimirira mu bantu kutandika mutandika obuginsanya n'omukazi. Wabula mulinde ewaka. Kyenkugambye nti by the way ekintu kitononye ekituyuninga omukazi. Yes. Omugambe ne Helen olaba ne wayogedde bw'oti maaso g'abagundi tekyanyumidde. Tuyinza osaaga nga tuli babiri. Naye bwe kifuluma bw'ekityo mu bantu. Nzija ku ekyokulabirako kya maama wange, taata wange. Babadde bonna 41 years.
honestly speaking, on record, nali sila bangko mama ngenga afuka mili de tata wange. Nali sichira bangako. Era tata wange nga lyoke nacho. Rumu, ajia mufuka mili. Randoza nali miaka nga kuminesa. Rumu wana ategera. Lebanga mwacha inga afuka mili. Kumafe, hapiteka kudai ningi. Tata wafe yabawa saji habari izi. Katicheva ngamba, lera mufuka mili de. Ate wali uo mgenyi. Tata wange nasirika. Nali ndo mukenye naga nanga jangu nagamba kati olaba mwana wange nze sichufa ko mmanyi oba afuka mido batafuka that's not what I want nate bo chokiranga abantu webali nali mwana mtone na kati nchijukira so my point is mzize bali ongambe mwa muchibi obuzibu bwetu nti abantu fena tuwedde mu ruda na ruda ogenda kutandikira okumvumira awo mu bantu anti tutandika okwevuma anti tweyambulire mu bantu kwegamba all in all institution tugeze tuongera ujiwebula They expect us to be robots. Abasajja bote bakkiriza nti omukazi naye asuubira nti akola ekintu. Bobaloza they are perfect. Agamba you are supposed to know. No. It takes two to nga ogamba it takes two to tango. Nze bwe nkutegeera nawe n'ontegeera. You should understand where I go wrong and put me right. Mungeri ennungi. Yes. Ate n'ekirala bino nnako mamichibi. N'ekirala bino by'ogamba nti abakazi nakudamu binakubogolera. Bulijjo tubagamba wano nti teri mukazi ayinza kuddamu bubi nga talina waakijje. Yeah. Watch the gate. They don't know the something we have. Unfinished business. And we get it carrying a phone. I'm going to go to the hospital. Baddemu mbiraba kufumbo nange mbaddemu mtambula nako gwagala a degree of understanding each other nokukiriziganya nokumanya nti kino akyogedde asaaga kina kitegeeza tu ekintu wenchi kugamba olwalero wenchi ungabo yagadde njogere nawe ati ncha nokiddamu ati nuli nokiddamu am I supposed to understand I'm not go deliberately oboganye buganye chiki nda kati nonyereza lwachi nchikola nyizo kuba nalo chitegeje ngamba nyizo kuba chinzu nchikola nchidinga nanga nchikola nawe nga nina message jenku forwardingira jota tegera so I'll do it repeatedly until otegera lwachi nchikola okay when you refuse to adjust the me I recoil ngansirika but it won't solve anything jenku because chogeddeko nawe Nenchikugamba mundi okusoka nenchogera na mundi okwokubiri nenchogera okwokusatu nogana ekirwa nche chifu chonzo okunda bulani ngano chiva ntisagala kumbogolira mbantu ajate chidala nchikugamba sala kumbogolira mbantu kazi nafate tukuleba naye naye yini tayagala mu tombogolira mbantu sagala maybe embarrassing me in front of my friends Yes, you might not like my friends but these are my friends these are my friends they are not your friends Nenda bachara te mwagala nyo mikwano gya fisi gwe muka. Nenda. Nsiyo na. Nenda mwami. Bakazi bonate liye bakazi bagala mikwano gya bababa. Nejo mikwano gya fisi gyo. Anti boli wange. Nga nawe mikwano gyo. Zebo sijiri na kutabu. Bera na mikwano gyo. Bera na mikwano gya pe mareji. Mbele yon zeswa ina kutabu. Mami mchibi, saka lo generalizing institution ya bakazi yon. No, women. At the end of the door, aluo mchari yanga, at the end of the day, I'm a woman. Echo chisetting and in a brother wagged and open the Bibiam Kazue. Yafu devot and take it. Young is a cat, Nzizanga man is a gamma moon to take it and Mugamba Mukwano, Ndimukazi before anything. I'm a woman. Father Kazi to a king, Zechokan Chiku, the Natachikola and Tiburgo. Which take it? Ah, Tachikola, Nzechovala Mammy Muchibi. You cannot come and to try and woo me. Go blackmailing on Kazi, Ovakalinga, you talk trash about on Kazi Goaina. Mama. Nze mvude mugulu nengwa. Kitegeza none chajo uri musajja chikachi. Ajana kugamba ntiono ko kubadde. Ntandika kunyonyolera oli no munjuliza yuli zoti banange. Kutane ngamba. Mechitegera. So abakazi we look out for each other. Ichu abasajja mu kitegere ate mu kiwewere mu emirembe. Abasajja on the other hand mu kibyo jja kuwerekera Sechinyomo nga yanjula Aida, omwerekere nga yanjula nga yanjulwa Alice, omwerekere mu lifetime yemu, mu myaka 10 nowerekera mukwano gweri okwanjula abakazi basatu. Kakati ogwo mukwano kinnagwagala nga nsinzira. Nanti atu baba musilamu tewabutta. Ah nze nange siri ku mukibi omusilamu, ndi ku mukibi omusajja yenna.
Mwamuchimi mbade nkugamba personality. Omuntu yenna si mukyala yekana abasajja, waliwo abasajja ababugole bakyala babembantu. Nacho kibi. Wegane kako, eyo eba personality ya muntu. Nti watu kila ku level eyo, uwamu accepting like that. That way. Okitegeera. Nti kizibu nnyo okuchuka. Bwatyo bwe bayakula, kati gwe baba taking on bwatyo, mugumire. Waliwo omuntu aba n'obusungu. Nebogo. You have never met omukazi abugola. You have never met omukazi w'obusungu. Owe daru. Enze ndirina muko. Nga akoze sakati nejino nde feminism mweno je mwafu neno je baba wagaji wayo gede kono mkuru je yabawa mwenane mufu nyanga mwriba achitaru. Zeno sijagala. Nti nechi ntwe chitone nyoka nkubuli. Okumbu zanti sanitizer ononga kende te. Maangunga na mtade mujo. Nja kuda mundi. Anti nafuhide kwa nange kwa. Okusinga kujua kunga mandi. Sana hizo unywa munywe. Sima nyo unywa munywe. Ndozo fuide bakazi bobo. Nabona. Ula wenja ule. Ndozo genzo fuide bakazi bobo. Nabona. Na tomera. Why? Why? Chokevi of yogira. Obwa na buri wali busekani. Mami agambi ya tomera. Bamba uli. Some things are better left. Olumu. Okwe walibi inzo kudirida. Omusajja akedde kumachana atambula na vila makagano. Nabalika in harmony. Mu myaka gino gye tugenda mu gigambo sini gyaffe gye tugamba. Se tukyayagala nnyo muntu atumalako mirembe, ugate ku pressure gw'olina ne sukaali akubonyabonya. Simanyi n'ono wa wansi, ono COVID. Ogateko n'okudda wako mukazi akubonye bonye bwa. COVID yali permanent. Nedda. Tubula nti omusajja ajja kutambula agende. Abasajja bangi kati badde ne bafuna bubanga lwa bwe bulumu bbiri na biru. Naye nga kye baagala ennyo bagambe. Afu. It's all about me kufuna mirembe. Yeah. Baba weka. Nina n'omulala. Ye ya gamba tagenda kuddamu kuwasa. Alina apartment ye. Abera. Tagenda kuddamu kuwasa. Oyo yaba inechi. Taina chizimu. Awo mubanga abategeeza nti mwemwe n'abatuddayo ne mungumira obufumbo bwamwe. Nti mwe mulike kikyamu bobe batalina kikyamu. Mwami kibize kino kye ngamba. Nze mwami kibi ebyange mubimanyi bulungi. Naye kyenyinza okubagamba. Buli wantu waliyo empewo ya yefuuyira. Exactly. Nze tolina wongamu msaji ya kera nofu na umukazi na mzala bana mwebana. Mbuka tichukule merede, ogenze mu apartment. Chendi what type of childishness is that? Huh? Sina stupidity. No. Even before the first child. It's not. No man, this is what I'm going it's in not. For. Look here. What would you do if a man discovered that the kumana abana balina, awasa tusibabi? Ngari waka. He will walk up kati bwentambula ne mvamu makago mbanko zensu. Mwami muchibi. Hey. Wabuziza abantu fetu kendeze zo bugumiinkiriza oba ensedi wicked. Eh? Yeah? Ne nkugamba era nabantu okubeera nga bwe tuli ensi egenze yongera okugweddalu. Ekyo kati si kya muntu nti abana omukazi azaala bawe ne bali. Ekyo kati tekakireta kuchiku. Olinga ategeeza nti buli aba ukanye ne bagenda omusajja neyombekera omukazi yayenda. Tukimanyi bwa. Ate era nina ekyo kyejalo kwa. Naye wakimuwayiriza. Kamalo mugabe kya. Bakasajja bamekaba balina abakazi abenda. Kale oba ne mutukwata. Ebiseera bisinga. Bakazi benda abasajja ne babakwata. Ne baawukana nabo. Kati fero kankubuli. Bo musajja n'ava wa wakawo banaagoba omukazi. Naye musajja. Musajja mukole. Abakazi mukole ebintu ebibi ennyenye. Ate ffe ne tusigalawo. Ate nkola ki? Oye nano zala noleta na abana. Nabagambo kufaka nitekele nifusajia tayenda. Akulache. Ayagala abakazi abakazi. Okay, ze siri mkuganti abakazi bachikole. Neche gamba. Okay. Oye ate yeyo extreme. My point is. Umkazi ayenza akweze chida. That's the extreme. Nikati gubade kubu point imbu wakumi yebili yebindu. Sisa point iso. Jina kumbade njegala na kugamba abami bana abatulama. Echa okugamba nti omukyala obadde naye mubana basatu mulimu abana bo babiri. Yes. Naye olumute buba bwenzi. Mwani mchivulide kwa ntipa switchinga bana maruari yo. Veronica, nadia! Bana nenda! Veronica, I'm telling you, Veronica, zinaka, stories nina kati. Ba, elane ba switchinga. Ngo mwana wa senabuli ya yewa abi. Webali nyabu. Onotela kutuga amanti ya wakazi. Mwani mchivulide kwa switchinga bana. Onotela kutuga anti afana nyowa boda kubali nyanyo boda yu musajja. Kama ano na fara nyenye wa boda omanyi boda emba denjiri nyanyo nga ngendo kunyeda neze kale ila abashara nalibade emba gamba nti okumovinga out waka tuga manti omuntu omulekere emirembe je nze sandi kiliziganyiza na mchara obo mwami kumovinga on eshi ntumuachi ingira muzade na abana abana bakuze muzade omu babidi basatu bana
Kubana bana obufubo bugendo balemera. Should abana be bondage nsiba mu kintu nga nze sina mirembe? I'm not talking about abana. Ngamba. No, anti nze nkubuza mpoli za abana. What is it? Chichondeka nga bulinako olucha mu bana bano nange ogenda kunyongera kumpebura. Why am I saying it must be a bondage? Kale kanchikirize. Abana bano bembonya abonya. Tebavunanyizwa kunsobiza mwe. Ngo tambula no leka abana bano makazi. They are going to hurt because they are not seeing their father. Ngangenda kuba wirira. Ngangenda kuba wirira. Ngangenda kujanga mbatwa ku weekend ba mere nange bakomye. Chanja ulo kati msigo chijo basigamba. Wabulanze chengamba chiri bwechiti. Echo chanja ulo mwe muchibi. Leka tulemo kuwabya abantu. Wabula tubabulide. Nti obufumbe chama zima bulimu challenges. That's what I keep telling people. Nabi ntwebirabe na nemiri mu banange. Jiri mu challenges. Wabula how do we mean on these challenges? One, drawing board. Omuntu wa mufuno otya. Echo chetu batutandikira ko mwai muchibi. Abantu tuli fenna for all the wrong reasons. Eriye nakoze yali ampeperezanga ngamba chimubanta de pressure waffe. Should that be the reason ereta abantu okubera bona mwai muchibi? He? Bamutade ku pressure nange banaka lemate bandeke de mirembe ko fe. Pu! Mwaka gumunza dabana balongo ba mirundi ebiri. Okitegera so drawing board yeno nze ngambe yambanyo. However, naturally, ekyamazima kiri nti n'abantu sokawo baguminkirizangako ekintu ennaku zino abakazi n'abasajja fenna kye tutakyayagala. So tutule twogere. Tukanye ku nsonga. Okutambula olumu tegenda kuba solution. Mukwano gwange muganda wange ali eyo. Obufumbo bwonna nga bwe bagambye bujja kubaamu ebizibu. Mutuule mukanye. Bwe mubaamu abaana ate abaana kibe kikulu nnyo okulowooza ku nsonga zonna. Ebizibu tebibaamu, tebibulwamu. Nolumu nyizo kutambula munga mfuri ya bintami. Mwe ntio. Ntotambula. You go on holiday. Ejo tuchiganye. Ochiliwa. Genda ku holiday wachi. Nye kutambula mwa genda zenji. Wana kukirizo genda ku holiday. Okwa nyizo kusila mungu kujo msaja na mungu gamba. Hani mpamu wiki singa mkaga siri wongenze mu holiday kuku umulamu. Msaja nyizo chimu gamba. Chenda gamba they don't understand us. They expect us. They expect us. Tuwate gira. Your parting shots. Parting shots. Buli la bantu. Ze abachara. Era nyongiro gamba abachara. Obufumbo is not a bed of roses. Oshitegele. Obufumbo buli mu ebiwonvu n'ebiku. Ngera veronka bwagambe just like any other institution. So, nzera sawukana nyonga betwa detresa fena. Mutuule mukanye tali kisolagana kukanya. Ziba bantu babiri abakera ku machanga bategera two consenting adults. Nemwe sisinkana. Nemuga bantu lo chinzo balima. Cut down on the expectations nze cho chingamba abami. Toyina yo mtu ali perfect. Ebyogama mbu you expect me to understand nze bwe bantu bankuza babi ngamba. Gwe wankuza. Tukutongu zangako. Mwishitegira. Nao ina ebizibu ebibyo nange nebizibu ebyange. Eche chokubele yunga you have a preset mind of the type of woman I should be. Nenga tetuna bana kubele fena. Chechigenda kula. Auntie ze nina dream woman. Siyeze mukole. Dream woman. Make her. Dream woman. Take a book kujanga bank. Ngangwa unaku dreaming abuori. Uyo jamu za romwe. Uyo za romwe. Kena majo wene mleba mweza. Thank you very much. Come back to Ndaba Kumwe. Tuwa kalizo mwako mujo kwe mirembe. Bye-bye.